nayingira obufumbo nga nina emyaka 18. Yes, so datingako kubeerako mu bya boyfriend and girlfriend. Straight wali bufumbo. Yes, orava wenti ku ssomero, it was senior for nga maze ebibuuzo. Lubuto kufumbirwa ne biyingira mu poliisi awo biwanvuwanvu, muzeeyi n'ayagala okusiba tata w'abaana bange biki, omwana akyali muto, byali biwanvu ebiseera ebyo. Naye n'agamba nze omukazi nkola ki mwagala. Ne bamugamba like nga daddy wange mukambwe nnyo, akyasoma biki, n'asalawo n'agamba mwagala, najja ewaffe okukakasa nti yali anjagala ebiseera ebyo. Ne bamunajja n'asalawo ne tumuvinga. Of course. Omwagala omanyi mu biseera ebyo omuwala yakuyimirirawo okuwonya ekomera. Era singa sinali simwagala nandibadde simuzadde mbaana be muzaddemu. N'ekirala nandibadde nti akaseera ko nali muta ne bamusiba, naye nze nasalawo ne nga muzeeyi wange ne mugamba mwagala. Ebya relationship yange waawo abantu bamanyi bino. N'ekimaze emyaka nga 5 nga yaggwawo ng'emyaka nga 7. Abakupatikako ekyo kugamba nti sheri mwenzi oyinza bagamba ki? Kati olaba media yenna oyo aba ayogedde ekyo. Omuwala nganze ntunuulira, of course we naba n'emikwano emisajja, buli mukwano teri musajja batono nnyo g'osembeera natakwegomba kwagala, okitegeera. Gwe ng'omukazi gw'osalawo nti ono kamwagala ono sigenda mwagala. Ate era ng'abakyala abagezi ava ku bakazi abeetwala we batyo, kati kambaweeyo kamu abakyala. Ffe abakyala abagezi osobola okukozesa omusajja ensobi n'omugjamu kyoyagala nga takwebaseeko nga takwagadde, okitegeera. Omukyala omugezi. Yes, nga takwagadde nga alina essuubi nti oba ndi mwagala oba ndi. Okikoze otya? No, just obeera favored, obeera bagambwe batya. Waliwo abantu we batyo nga oyogera bwogezi kintu nekikolebwa. Kati eyo feve eyo etwogezaako nnyo ne mbeera mu group y'abakazi katugeze oba nga always amaaso basipotinga nnyo ku ggwe. Kati ebiva mu mikwano ne gitambuza ebyo nti mwenzi feva nga yejja on your way. Abakazi abandabe eyo bakimanyi. Yes, nabali ku byeyeyo. Osobola okubeerawo nga ne gayi tomwagala nga nako ninga omuntu akuwa ebirungi akolera ebirungi nga tomwagala nga nako nga nga tobiranga nako ddoboozi lye nti akwana just nga mulinga nga ba mikwano, okitegeera. Watuuka kweri essaawa esemba y'okola otyo ozannyawo otya? Ebintu by'obiyiga. Of course era omuntu oba tomwagala era oba tomwagala. Togenda kwagala muntu lwampaka. Omuntu akwagala agenda kuwa ebintu nga tomubijje mu nsawo ye. Omusajja agenda kwagala akuwe byonna ebibye agambe oba luliba olwo alisanyuka. Yes, kati luliba olwo alisanyuka. Abakyala bonna bakimanyi, just lwako abamu beejubisa ne beefuula abatabimanyi, naye nze nga Sherry ndi w'amazima. Ye bwekityo wekiba. Omwana nga akoze ebyabalungi nga abisoswaza nga laavu agizizza buto nnyo. Munnange ali romantic, nange mmuti olumu ntyamu olumu ne ŋŋamba naye nga bambi bw'atyo bw'ali. Ye bw'atyo bw'ali. Bw'atyo si kunze nzekka n'emikwano gye gimwetoolodde. Gye bukeerera ne gye buzibira tuyiseemu kawo ng'olina omwagalwawo. Olunaku luziba simanyi nga ndaba olunaku terutumala. Omukwano gw'olaba we guntuusizza gonzijjuzza amasanyu. Nyiriranga nnyange nze yalinga omulalu. Ndigida budigizi nsambira nnyuma nniŋŋanga jjanze. Sherry ndi peti. Acha kamera. Atide kamera. Naye. Abagala nafa abayina ababiri abaliko obalengedde. Musajja ali copyrighted wa Sherry yekka. Mbagambye omwami ali copyrighted wa Sherry yekka. Wange tujja mubalaga face. Gwe ayagala cakes eza buli kika n'okuyiga okuzikola, Morris Cakes and Bakery Limited bakola cakes eza birthday, okwanjula, baby shower, bridal shower mu buli design yonna gy'oyagala, traditional cakes n'ebika ebirala. Balina donuts, bread, eby'omulembe. Basangibwa Wakaliga okumpi n'akatale k'aba veteran. Ku namba z'essimu z'olaba wansi awo ku call ne WhatsApp. Kola order cake ekutuukako yonna gy'owangaalira. Gwe ayagala okuzimba biodigester oba septic tanka ey'omulembe guno giyite kaabuyonjo etalya ssente ate ng'egenda mu kifunda, tewunya ate tenunwamu. Oyina ssomero, oyina ddwaliro, mizigo, maka. Kubira abaali Hila Holdings Uganda Limited ku namba z'essimu z'olaba wansi awo ku call ne WhatsApp babere ng'ate bakutereereza ebya kaabuyonjo mu kifo kyonna ky'oyagala ogiteekamu. Nze Lujje omulungi atulaba
ku program y'olunaku olwaleero ngenda kubanga tunyumyamuko n'omukyala Sherry Matovu mu bbanga eddene lyabaddewo nanga akaseera kembaddewo twali tetusisinkanangako naye Katonda mulungi tusisinkanye final kituufu obulamu obulamu bulungi mukwano sina tabo bulabika bulungi osinga oku TV gwendaba. Thank you. Ndowooza abiri tebinkolera favor. Favor erinnya wano ng'ondabye. Nga tokula bwe bagamba abakyala batakula tokula. Ndi mukulu nnyo. Ndaba nga toli gwe nalaba alanga obunzaali n'ono wakati ate ono muto nnyo. Ndowooza neefaako ng'omuntu n'ekirala ndowooza natandika haso mangu. Kati ebyo byonna bikwongezaako omuntu okulowooleza nti oba oli mbaliwa naye nga jasse haso yankeera. Ate ekirala amanyi okwerabirira kuba ebirabirira ng'omuntu ebizza omuntu obujja biva wange. Yes. Bwe tudda ku kizigo wano gw'okola otya okubanga okikwatako n'oba ng'obalansinga wenna kasikiini. Okay. Kati ng'omuntu nti ye gwe nannyini kukitabula. Oba omanyi ekyokukola so si kuva eri n'ogamba nti obikuttemu otya waliwo engeri ez'enjawulo z'olina okuyitamu okuba nti omuntu weerabirira n'okola tokozesa nnyo bintu biri bya chemicals. Ffe ewaffe tukola bintu nga bya fruits ebibala ebyo bye tukozesa so bikuyambako okuliisa olususu okuba nga lubeera nga lumanchinga otambulira wamu okola ku zifesho ebintu ng'ebyo wammanga okunywa ku mazzi byebimu ku bikuyambako okuba nga obalansinga nange bye binyambye. Ne tulaba Sherry gwe tulina yenze kennyini. Bw'osanga Sherry ow'emyaka giri emabega emyaka 5 6 emabega 7 kiba kitya kono gwendaba? Ndowooza kati oba ndi musanyufu ndowooza. Nina essanyu omuntu obaako n'essanyu omuntu yenna ng'omulaba ali kwegamba I think I'm loved right. Abaana bali bulungi? Abato balungi. Ozi kati kuliko akuze? Nanyunja goyogera ko ali mu myaka. Nanyunja akuze sigenda mbalira myaka omuwala kuba mwana wange muwala. Akuze kuliko omulenzi awo ne baby omuto family gyeri yonna omulenzi omukulu ddala gyetuli. Abaana obazadde? Alhamdulillah. Bonna mutaata omu? Bonna ba musajja omu. Kati kitutwalira ddala ku nsonga. Omwami omuwulizaako tata abaana? Tetwogera. Mwami Tadius tomuwuliza? Tetwogera. Ku baana b'omwinamu? Omuntu aba kyakyuzinze tosobola kukifuusinga. Yakyuzinga gwe akyuzinga? Of course aba kikyuzinze kubanga ng'omukyala oba tutaddeewo mbeera yaba kikyuzinze I think. Naye nga buli muntu alina eddembe okukola kyayagala kyawuliriramu emirembe buno obulamu bumpi lujja. Tolina kulemerako tolina kwesiba ku muntu tolina kufosinga muntu kukwagala. Wadde taata abaana? Of course kinawe kituuka ne kikoma nga naawe olaba olina obulamu obubwo oba olina okulivinga buli wonyiiga olina abalala b'okosa bakukwatako so ng'olina okukyuzinga obulamu obugenda okuwa emirembe nga gwe n'essanyu. Mwami Tadius mwakawukana emirundi emeka wetutuuka olwaleero? I'm not so sure naye nga kyemanyi nti tuwangadde for 14 years so mu myaka 14 okusanga omukyalo omufumbo n'agamba tafunanga mu butakkanya na mwami we aba alimba kyekituufu era abandi aba bakimanyi naye nga olw'okuba nti nze ndi muntu nnyo simanyi kukutana kweka nze ekintuseeko abaninaanyi bonna basobola okumanya nti ono ali mulavu ono bamukyaye so that is me yensonga lwaki buli ekiba kintuseeko abantu banguwa okutegeera siri muntu akukutawe mba ndi mulavu njagala nnyo ogirage nange kenyini ng'omuntu ondaba n'okundaba n'ogamba bamwagala yes era we mba nkyayiddwa tebinkalira ku matama era nindabika nti mukyawe wajjo so that is me. So mu myaka 14 mwawukanye emirundi obutakanya bubeerawo obutakanya bwo bubeerawo okuleka buno bw'okusiba emigugumwano bye nalina muto nayingira obufumbo nga nina emyaka 18 yes so saadetingako kubeerako mu bya boyfriend and girlfriend straight wali bufumbo yes orava bwenti ku ssomero it was senior for nga maze ebibuuzo lubuto kufumbirwa so sabeerako mu bintu bya dating sabeerako mbuki nayingirirawo straight kati ng'obuto nabo weebuli ng'era omukyalo ogenda okulampulampola omuntu nakuza emyaka 14 so byebyo ndowooza.
So okuyingira obufumbo ng'oli muwala mutono gwe twogerako myaka 18 okyevuma? At some point omuntu kiba kirungi ne mudatinga ne mwetegeera nnyo oba omuntu ne mubeerawo ne muyita mu mbeera y'okuba nti muli ba mikwano n'otokipapira kikuyambako okwongera okumanya munno yaani gw'osazeewo okwagala. So nze nandisuubidde nti birungi nnyo era omuwala ndaba ssaawa zino oleme kupapira bufumbo straight out. Omuntu obeera naye mwongere okwemanya mu dating, mugendeko out, mulindeko okuzaala, musooke munyumirwemu. Yes, osooke onyumirwemu byonna obiraba ogambe nti kati nze tolinze for this person. It's better. At 18, mwami Tadius akujja ati ewammwe oba akufuna atyo okuteeka mu bufumbo? Nali njagala nnyo music. So najja nga njagala okuyimba. Nafuna nali ne omukyala namugenye njagala Livia namugenye. Yes, njagala nnyo music we nali mpulira nga anyimbira bulungi. Nenkwatagana naye ate nga omwami yali amukolera obulango. So ne tukwatagana mu mbeera eyo twagendangayo bamukolera obulango we tuvaayo. Njagala music oli naye ayina omwami we nga omanyi. Kati nango no mu kaseera ko period eyo nsolo okukolera we can work together solo kola bichi ne tukwatagana manager bichi shwichu we bityo. So embeera yali bwetyo paka waka bwe bityo wetutyo. So kuva olwo temulowooza nko byakugenda mu butongole kukola mikolo? Of course since nali mwana muto waliwo embeera yaliwo wakati awo muzeeyi wange n'agamba tekisoboka kubanga byali bingi nga nkyali mu ssomero ne biyingira mu poliisi awo biwanvuwanvu. Muzeeyi n'ayagala okusiba tata w'abaana bange biki omwana akyali muto byali biwanvu ebiseera ebyo. Naye n'agamba nze omukazi nkola ki mwagala. Ne bamugamba like nga daddy wange mukambwe nnyo akyasoma biki n'asalawo n'agamba mwagala najja ewaffe okukakasa nti yali anjagala ebiseera ebyo. Ne bamunajja n'asalawo ne tumuvinga. Of course omwagala omanyi mu biseera ebyo omuwala yakuyimirirawo okuwonya ekomera. Era singa sinali simwagala nandibadde simuzadde mbaana be muzaddemu. N'ekirala nandibadde nti akaseera ko nali muta ne bamusiba naye nze nasalawo ne nga muzeeyi wange ne mugamba mwagala. Cause nasooka nembula namuke ewaka olw'okuba nti nali njagala omwami wange ate nga already ndi lubuto. Cause bagenda okizuulanga n'olubuto mweruli. Ne ngamba nze nsazeewo. Bwe bityo ebyatandika. Mu myaka 14 ng'oggyeko okuba nti wamutaasa ekkomera mu ntandikwa, omusajja wagumiikiriza omuwala nga akyali muto naye aba ayise mbingi. Mwami Tadius omusasudde ki mu bbanga eryo kubeererawo n'akugumiikiriza n'okulira mu mikono gye? Ekisooka muwadde ebirabo by'abaana. Abaana nabo it's a blessing. Good. Muwadde abaana. Twezimbye nga ffe ebbanga lye tubadde ffenna. Tuyina memories ze twacreating ezitalivaawo emyaka gyonna. Naye nga ate regardless we move sagala nnyo mu discussingako. So today njagadde just tulabe ekintu kino tukubemu kotoki gye kyatandikira paka etutuuka ku today. Omanyi kiwa good picture wabeerawo abantu oluusi byaba tebamanyi. Mu kwagala okuyimba omaze okwegatta ne mwami Tadius, career ye eyimirirawo olwo etya? Bwe yajja ewaffe muzeeyi wange yamugamba omwana yazze mu mikono gyo ng'ayagala byakuyimba. Yayagala nnyo ebyokuyimba ne tubimugyamu n'agaana naye tukakase nti ogenda kumutambuza talenti ye gy'akola ki. N'agamba muzeeyi omukazi mwagala taata nja kukola ekyo kyakola ki kyayagala. Naye ne tutandikira awo n'abeera nga tukola. N'antambuza nange ne bamuwuliriza like nga mpuliriza. Cause nange kye nali njagala nali nkyagala ng'omwana. Ne tutambulira awo. So ye yakutwala mu bya radio byo bitandika biti ebya TV radio. Mu biseera by'okuba nga tuyimba music waffe mpola etumukuba biseera ebyo Bukedde TV yali y'amaanyi. We tukuba music waffe mpola on the way ne tufunayo promotion waliwo eyatuwa omulimu gwa Kalango Kakanzaali. Ne tukuba wa Kalango ne katambula nnyo. So mukyala Hajati owa Bukedde yali yeetaaga omuntu gwagenda okureplacinga mu kulya cash. Kati ngalaba Akalango kange alaba ennyimba zange gye zitambulamu n'agamba njagala omuwala oyo mufunye ntya. So mukuntuukako bwe ntyo bwe nayingira TV ne ntandikira awo ate ebya TV
obulamu ne butambula. Yes. Wetutunuulira Sherry ow'ebiseera biri ne Sherry ow'ebiseera bino, olina engeri gy'okyusiza picture yo. Wali muto naye nga ono omuto ono mu bino nga wolaba nti ebya bulijjo okitegeera omuntu wasookerwako bo wa bulijjo, naye ate w'omaze eno ne weeyubula n'obeeramu kwaba abawala abayimiridde okitegeera. Tugambe nti omwami alina engeri gye yakwatangamu mu kifaananyi kye tulaba olwaleero. Mwami okukwatamu atya? Nga akukuumirayo eri wansi nti tetasigaanye okwambuka eno gye tugiraba. Nze ndowooza olumu eba timing eba tennatuuka, n'ekirala kisinzira w'oli oba olina okugondera amateeka gaawo. Cause waliyo omuntu nga w'oli omwami tasobola kukkiriza kusikola njala, waliwo w'oli nga waliwo n'abakyala abamu nga bagana okweyerusa naye ng'omwami gwe yes nga tamukkiriza. Bingi nnyo woba olina omuntu ate ng'omwagala naddala ng'omwagala omuwuliriza, bingi byagamba kino sikyagala n'okola ki olw'okuba nti omwagala n'obiwuliriza, naye naawe ng'omukyala oba n'ebyo by'oyagala. Kyova tukola nnyo loosi ng'abakyala bukera ku makya ekintu ky'obadde osinga okukulembeza nga first priority bwe kigaana okosebwa nnyo kwa bingi by'oba osubiddwa emabega. Oluusi oba weerekereza n'ebyo n'obiteeka ku mabbali n'ogamba nti kankole kino kuba omwami akyagala. Omwami wange tayagala nkuze enviiri kansale ng'obikola ku lulwe. So bingi by'oba weerekereza ku lw'omwami naye ate bw'odda mu bulamu bwongo gwe naawe oba n'ebyagala ng'omuntu. So kati ebbanga lye tumaze nga tuli on and off, nange neeyongera okuba nga neezuula nga nzigyayo ekyo kyempulira kye neeyagalamu nga nze Sherry. Kitegeeza obufumbo obwakukwatamuko kyovula ntukulabye nti onyiridde on and off zita. Obufumbo nayina essanyu naye nayina okugondera orders ebintu ebimu eby'omukulu nga nina okubiwuliriza. Omwami aba mukamaawo. Yes, nali under him so nga nina okumuwuliriza byayagala mbigondere naye kati yenze Sherry yenze wenti nga bwe neeyagala bwenti bwendi. Tutandika embeera eno ey'okwawukana ya on and off nga tukonsideringa n'ekiriwo tudde. Buzibu ki mwami Tadius kiki? Kuba tuba tuli awo nti baawukanye, tuba tuli awo nti baddiŋŋanye, baddinganye kiki? Munnange ebyamaka bizibu biringa ssente nga wootagenda kera ku makya omuntu tulabye bangi abagagga naye bukera ku makya ssente ne ziggwawo. Tosobola buuza muntu naye mwami oyo yali mugagga ssente bannaye zaalagawa, ssente tebazibuuza. Kyekimu ne laavu tebakera ku makya kubuuza ne banenga mweyagala ki ekyabaawo. Bizibu bingi ebijja on the way omuntu asaana akkiriza nti bisobola ba breakinga. Musobola oyita mu bintu ebinene ne bitabamenya naye kantu kaba katono nnyo bwe kati n'otuuka ku maze n'okita. So kuba omwami tumumanyi tetumanyi kwabo basajja benzi ate nga kitawaanya nnyo abakazi. Sajja mukakkamu. Saagala nnyo okumudiscussingako kubanga olaba lujja omuntu bwe mweta ne mwawukana buli muntu asanga ekkubo erirye. Kati saagala omwami oyo gy'ali mbere nga mwogerako nnyo like mba mubuza emirembe ne gy'ali kisobola okulemererwa abantu bokusetolinga naye omuntu nga tomujja mu kamwa bitama. Bitama. Natuuka ne ŋŋamba owala wakuba ali nnyo mu bino ebyakaddongo kamu nga status y'omwana yakyuka nga naye abulamu okukihayipinga okyuka. No, njagala nnyo omukyazi osanga tujja kumanya oba omufunye tulimanya naye nga njagala nnyo obulamu bw'omuntu nga mupatinze buli muntu abe n'ebibye nga bwe yasalawo omuntu aba n'emirembe gye aba ne choices ze tuli bantu bakulu era nga kantandika obulamu obwange cause lwaki buli we mwawukana kikwanguyira okumuvinga on ofuna waawo replacement ey'obwangu? Nga mirundi emeka kubanga nze nganze to be honest ebbanga lyembadde mu bufumbo ndoza sikera nko ku makya nendaga abantu nti ndi mulaave empya weewaawo wadde abantu bakera ku makya bo ne babisala nga bye babyagala naye nze nga Sherry wemba mulaave ndaga ate sisobola kukikweka. That's why ebbanga lyembadde nga naye tewali muntu kuleka abantu beboogera baba namawulire bye bavaayo ne bateekawo story nti eno oba eno era gwenjagala saawa eno ensi emumanyi. Yes, emmanyi era ekiraba nti ndi mulaavu naye ebiri osobola okukola ebintu byonna ng'ogezaako okusika laavu y'omuntu omulage nti omwagala olage nti kankubeko ejjinja ddala njagala okitegeera okole byonna oveeyo otwale ebimuli olage nti munnange kino okole buli kimu ogamba oba nkole kino oba kyekinazza omukwano. Ffe ng'abakazi tugutabatana mu bintu bingi ng'olaba laavu eggwawo.
near the end of it otuuka n'okikiriza n'okitwala n'ogamba kyekyo ya naye nga tekiringa abantu ebagamba nti era abantu abeyo bangi asobola okuba ayagala okwawukana n'omuntu gw'alina naye nga talaba replacement ntuufu emuwa ssanyu emuwa mirembe gy'ayinza gamba nti ono afiitinga wampa essanyu ampa emirembe so ekyo nakyo kikulu nnyo bangi nnyo oba abaami oba abakyala abeereyo nga ne baba yawukanye ne mukyala wa adduka gy'adduse n'abigattagatta nga laba tebigatta n'addayo gy'ava naye omuntu mungu wakublessinga n'omuntu n'owulira nti soulmate omukwataganye so tugamba alhamdulillah wafunye ajja mu ekyo kyennyini ky'oyagala alhamdulillah ndi happy kyenyinza okubagamba ndi happy nina emirembe waliwo abakyala kye bakulembeza nti ntudde lw'abaana abaana bange gwe for this case osalawo tewatunulidde baana bo natuula olw'abaana ebbanga natuula olw'abaana ebbanga ng'ogezaako n'ogamba kantuule olw'abaana naye ate nange siri mukazi mukulu ogamba nti weeyombekere omuntu oba n'obulamu obulala okitegeera togenda kukaaba buli lunaku togenda kwesiba ku muntu togenda kusuwala togenda kuweebuka because abaana nange mami nina obulamu obwange tetugenda kweyombekera ku myaka gino nti ate banaagamba batya wekigana ng'osalawo ekiddako waliyo abagawungeesa nti bukyanga sheri afunamu kasente omwami teyaddamu kukwasaamu nga takyasobola kukontrolinga nti n'ennyumba wazimba buli mukyalo olina okuba nga weetegekera so okwetegekera nti oli ready okunoba naye omuntu yenna yenna ategeera tekigenda kugana kuzimbayo rentals nti olw'okuba oli mufumbo tekigenda kugana kubaako abawala abamu oba abakyala abamu abaana abawala tuyinza okuba nga ffe miti ewaffe nga abantu bangi abakwesigamyeko so ng'obulamu bwe buba nga bwennyise bangi abagenda okwennyikayo olw'okuba nti okaaba tolina ssanyu bangi nnyo omuntu anabeera naga bangi abalira ku nze nti wenwanyisa n'onkuba ekikokola bangi abagenda okukaaba so kati Sherry Matovu ntunuuliddwa nnyo ng'ovudde ku bya media bino naye nina ekifaananyi abantu abalala kye bandabiramu kye batandabiramu bano abandaba saawa zino ababe ba in-laws naye nga ndi maama ndi ssenga ndi muganda w'abantu ndi jjajja ndi bintu bingi nnyo so nina okufuna obulamu obwange wenaabeera omusanyufu bangi abajja okuba abasanyufu so sente okufaizamu zakusika sente tezina wezansikira olw'ensonga bingi bye tukola bangi abakazi bangi nno bali eyo ate nze kambabuulire abakazi abasinga okuba ne ssente be basinga okukaaba mu laavu oba ekyo obadde okimanyi kubanga bwena osalawo okukola move bagenda kugaa sente zimusigudde sente zimulemesezza okusetolinga sente banaye abakazi abalina sente nekikuumira awo lwakuba nti nammwe ng'abaami omukyalawo waafunamuko kasente akatinitini n'afunamuko naawe oba otandika okuba nga toli mumativu naye omugala n'omugamba oba bebi oba nkolera ku kino otandika okulaba nga gwe naawe atakyafiitinga mu kifo osobola okweraba naawe ng'ebintu ebimu omuntu nga kya bulijjo kintu kiri simple naye gwe n'okiraba nga bakuyisaamu amaaso n'okiraba nga omukazi akunyoomye n'okiraba nga atakuwulira okitegeera so sente tezisobola kwawukanya bantu okuleka nga naawe ekyoyagala tokyagala kubanga singa sente nandibadde ngenda nzaala buli bwensanze neŋŋamba nti kamuvinge noono omusajja wuno omugagga nfunya nkwanye it's not about money kubanga era gwe nina sibifeekeera naye tunoonya mirembe na ssanyu. Pasha Styles Fashion Store abasangibwa ku Ham Shopping Grounds Block U shop number U78 ne U79 basuubuza ate naawe agula kamukamu. Balina engoye nga t-shirts, plain neze ziriko ebifaananyi, sweater shirts, jeans, shorts, capes, unisex pants, jumpers, MCP, branded stockings, sweaters, kosa ne jacket. Basangibwa ku namba y'essimu eri wansi awo ku call ne WhatsApp naawe ayagala okudelivalingira mutegeregana. Arapex Tile Adhesive and Grout eri ayagala okusiba tiles zezinywere mu ddiiro ku lubalaza mu kisenge oba mu kinaabiro oli wa ddwaliro oli wa arcade oba ekifo kyonna kyoyagalamu obugumu obw'enjawulo olw'ekirungo ekiteekebwamu. Amwetaaze genda mu hardware ekuliraanye Sidin Tile Center ku Salama Road kosa ne namba z'essimu nga wooziraba wansi awo ku screen yo bakubireko tojja kwejjusa. Ku mbeera nti mubadde on and off family ziyimiriddewa eyiyo n'eyo omwami. Naye bannange ebintu ebyo saagala kubiddamu past eyo saagala njiddemu ngidiscussingeko kubanga tempisa bulungi saagala gidiscussingako tusooke tubaleke
families engeri gye tukyali ffenna sagala kudiscussinga ku kika kya muntu wano wadde kwogera ku muntu nti ono let it be nabyogerako nakaaba nakola byonna buli muntu nakitwalanga bwabulira bwakyagala naye nga kyobumanya saawa zino sagala kudda mu byemabega so ebyemabega byonna closed file ekitabo kyabikibwako neneyongerayo ne chapter endala baby omuto kubadde wakasembayo okuzaala gyali muwala wange ali fine abeera naawe wamulese wataata come on abaana bange nze mbayina gwolina abaana bonna nze mbayina ngera maama yenna tosobola kuleka mwana nti olwokuba mwawukanye n'omusajja omulekera abaana tekisoboka olina okulwana enjovu teremerwa amasanga gaayo abaana gwobayina ya tumbanga mwayawukana dda tutya of course twayawukana kubanga bwobanga abaana bo gwobayina oli wuwo taata asigadde wabbali of course omukyala yenna nga bwe ngambye nti omukyala yenna ategeera tosobola kunoba n'oleka abaana n'obalekera musajja ate oba okolerera ki yes olina okuba n'abaana baawo oba olidde kiki oba omunywedde mazzi oba olidde kine ng'obalabako ye toba n'abaana bo mu mbeera anyway ebyabaana tujja kusooka tukireke wabbali twogere ku mwami aliwo kati Mr. Loverman akuleetedde okuba nti omutimba everywhere ensi buli omu kati kyayogera nti Sheri yafunye omupya Sheri naye ali mu kujaguza nti nafunye biki birungo ki no nebaza mukama ate nno mukakkamu nnyo and tubadde ba friends for 6 years nga modeti nga tuli ba mikwano kati olaba nga we nabeerawo nga nkumanyi naye nga tekikugirangako na mu bwongo nti musobola n'okweyagala okitegeera yet temukyakala mwenna temubeera nnyo mwenna naye ng'omuntu mubeera ku ssimu lwe mwesanze obadde ovuga ne mwesanga ne mwekubira cucucu buli muntu neeyongerayo gy'agenze nga tebiriimu nagamba nti ky'omuntu nakuwayo bu compliment nabeerawo naga oh you smart olabise bulungi ebintu bwe bityo omuntu nakustalkinga wano wali obulamu bwombutegeera kati naye nga tekikugirangako na mu birowoozo byo nobeera oluusi nobaako ebintu byeweebuuza ku status n'obiteekayo nga ffe abakyala n'obiteekayo oba nkole kino nyambale kino bweba nga te kino omuntu nga ayangwa mangu okuwa ansi eyo bikimba ogenda okulaba obaako nekyoteesa ku status zo ayangwa okubuulira obaako eyo gyotambudde nga akustalkinga mu buli ango yewuuyo naye nga just omutwala bwotyo so mweno process wakwanibwa mu process paka we mutuuse tubaddewo nga tuli ba mikwano era nnyo nga tuli ba mikwano bwe tutyo era nga obufumbo bugaana omuntu natavaayo okugamba nti oba tutandike kino kyazze buzzi ku mulundi guno kyazze buzzi tutumanyi nawe kyazze ono omwami tabangako family friend wamu ntabeerangako bambi nga we gambye nti ali mukwano gwange ate nga si mikwano bino nti twesinkanye ku mikolo wabula nga tubeera ku ssimu omuntu ne munyumyamu ne mukola mutya so we've been friends lwaki ku mulembe guno abantu nga Sheri we bavaayo ne balaga omuntu we omupya gw'ayina abantu abasinga nabagamba nti ye yamuwasizza lwaki abakazi babafudde okuba nti mwaba basaabasajja tudde gaba maalo balina amaalo aboogera ekintu balina amaalo obukyawe bubabonyaabonya babigezaako ne bigaana otambulira mu feva yaabwe kati bali awo emitima emibi gibabonyaabonya because simanyi lwaki omuntu oba olumirirwa nnyo omuntu nga si mwana wa maamawo si mwana wa tata tolina bw'omuyita n'olumwa nnyo n'owulira ng'ofa era neŋŋamba nti omuntu aba ye yakutegekera kufumbirwa aliwa gwaba akwetedde nti munange Sheri ono tomwagala nze badde nteesa omuntu ono yandikwagadde ebirungi tamulina let us be mu mbeera yonna nono tumugirewo ddala mu mbeera ya social media nga ebazimba emboozi nti omusajja yalibanga abadde wa mukwano gwo one of your friends ono goyina kati simanyi because simanyi nawe kiva simanyi anyway simanyi cause simanyi na mukwano chuge boogerako simanyi na muntu chuge boogerako you have one of your friends bobadde connectinga nabo mikwano by the way sina mikwano kye kizibu kyensinza okuba nakyo nakoma dda okuba n'emikwano edda nga nkyali ku ma TV nga nkola bino ebya ttiimu nga nkyayimba simanya ttiimu Sheri Matovu ne mukola ttiimu noba n'abantu abo boovaluwinga nti bano bafaani bange bano bensembezza mu ttiimu
era we nabimala bwenti siddangamu kuba na mikwano so simanyi muntu ki gwe bayinza kubanga boogerako oba faani oba ki simanyi. So future eyimiridde etya leero onoonya bufumbo buno obutongole bw'onoonya ensi erabeko mu mweno relationship? Mungu kyanaasalawo naye nga of course nze siberangakaawo nga njagala bintu bya kiyaye. Always ebyange mba njagala kuba straight. Oba njagala netu lwawo kati kanjira nyumirwamu obulamu buno obw'okumpaana obw'okunsosowaza obw'okufiiringa nti nange njagalwa. Nkyagala sooka kunyumirwa bintu ebyo paka Allah wanaasalawo n'agamba nti kati kimala muvinge in muzaale abaana bwekityo. Omwana nga akoze ebyabalungi nga abisosowaza nga lava agizizza buto nnyo. Munange ali romantic nange mmuti olumu ntyamu olumu ne ŋŋamba naye nga bambi bw'atyo bw'ali. Ye bw'atyo bw'ali bw'atyo si kunze nzekka n'emikwano gye gimwetoolodde. Kyovula osobola omwagaza ono n'omwagaza oli abantu abamu just ali friendly ali so kind ali down to earth. Wobeera naye akwerabiza ki? Bingi nnyo bingi nnyo kyewamanya muwuliriramu emirembe n'essanyu. Gye bukeerera ne gye buzibira tuyiseemu kawo ng'olina omwagalwawo. Olunaku luziba simanyi nga ndaba olunaku terutumala cause bingi nnyo ideas nyingi zaleese on table bingi bye nali njagala nga Sherry naye nga mbulako okuba nti tutuulawo wansi n'omuntu ne muteesa n'akubugamba nti kino n'akuzuula mu kiri okitegeera. Osobola okuba n'ebirooto byo n'ebintu ebimu byo weetaaga okukola okuggyayo munda mu ggwe bikuzuulamu naye ng'olumu buli w'obirowooza ffe ng'abakyala tulina obwongo bwaffe bukoma n'olowooza ne bukoma awo n'oleeta idea yo n'etabayingibwa ne biwe bityo naye nga ffe abakyala abamu thinkinga beyond obwongo ne bukusukkako naye nga weetaagako ekikono we weesigamako omuntu n'akulabisa n'agamba kino. So mu bulamu bwange mbadde neetaaga nnyo omuntu aninaanye nti annyamba kino cause ebya relationship yange waawo abantu bamanyi bino naye kimaze emyaka nga 5 nga yaggwawo ng'emyaka nga 7. Ng'oba ogambye mingi kuba mu egyo 7 mwali mu surprise ey'omwami. Surprise ey'omwami etya ey'okutwala ebimuli esobola okuba nga kunze mbadde sisalangawo nti nakita naye ku sayidi endala nga yasalawo. Yes so kati ekyo kyengambye nti ffe ng'abakyala tulemezaamu nnyo tukola n'ensobi nnyingi tulwana entalo n'olujja wano ku front n'oluzza emabega n'olwana tukola bingi nnyo naye ebiseera ebisinga okola ekyo mulimu simanyi banandaba batya mulimu njagala munnaye nse tolinga ono n'omuntu gye tuvudde ffe ng'abakazi tulina nnyo ebintu ebyo tuvudde wala tunyumirwa nnyo omuntu gw'otobye naye obeereko naye mu buwanguzi. That's why era emabegako awo nga ngenda oggula emmotoka yange eno gye nnina nagisonda 10 ku 10 naye bwe natuuka time nti ngenda kugula mmotoka ebyaddala twali tetukwatagana ne tata w'abaana bange twali tetwogera ne mukubira nga mpulira essanyu ly'amaanyi nga njagala nnyambeko nga njagala ndaba oba kisobola okuwakinga okitegeera ne nnwana ne mugamba ndi musanyufu nnyo naye kino kyentuuseko saagala nkituukeko nzekka mbadde nsaba ojjo nnyamba oginvugireko ginzigire mu bondi. Bingi nnyo betutuuseeko ne ŋŋamba nti kino kankikole naye bingi gwe kyoba omanya ntobye okulaba nga mbezaawo relationship eyo nga ne boogezaako weebuzeebuze nga tebijja nga ne boogezaako gambe nti kino nga tekijja paka Mungu bwe yanzudde n'aŋŋamba nti okaabye nnyo Sherry faafaagana n'omwana wo oyo. Sherry amaziga go gaba gaddala nnyo nze njagala nnyo kyova olaba mba njagala nange byenjagala babinjagale so kati bwe nsanga omuntu nga talina bulungi budde bwange nga tatijjirwako aba tajja kunsobola. So that is me. Tatu okyagine ya katisi nagisiimuula ngati mba nnyina yaagi nagisiimuula. Tosigaza memory eyo past bagamba omuntu asitambeera n'abaana ebeera muba mumaze bondinga mu bulamu. Yes abaana of course ogenda kijjawo omuntu aba taata waabwe yes naye ate buli muntu alina obulamu obubwerujja kyenjagala ensi emanye aye togenda kaka kintu abantu bangi tubalabeyo ku mikolo ne basanyuka ne bapretendinga mukyala gundi tubyeyise n'obyeyita ne weesosowaza ne weejubisa n'engeri baseka ne bagamba maama atijja ki so
nze wemba njagala ewantu bammanya nti oyo ayagala awo bwenkera kumanya nenga kati nsonze mba nsonze. Sheri Matovu mama Nanyonja tyatuuka mu bantu naye mbadde neeyita mukyala kati bye bibaddengawo bye bibaddengawo nze wemba njagala omuntu anti mba njagala nze omwami wange aba tasobya tayisibwamu maaso kyekyo owange gyaba akulembera mu buli kimu tasobya. Abakupaatikako ekyo kugamba nti Sheri mwenzi oyinza bagamba ki? Kati olaba media yenna oyo aba ayogedde ekyo. Omuwala nganze ntunuulira of course wenaba n'emikwano emisajja buli mukwano teri musajja batono nnyo g'osembeera natakwegomba kwagala okitegeera gwe ng'omukazi gw'osalawo nti ono kamwagala ono sigenda mwagala ate era ng'abakyala abagezi ava ku bakazi abeetwala we batyo kati kamba weeyo kamu abakyala ffe abakyala abagezi osobola okukozesa omusajja ensobi n'omugjamu kyoyagala nga takwebaseeko nga takwagadde okitegeera omukyala omugezi yes nga takwagadde nga alina essuubi nti oba ndi mwagala oba okikoze otya no just obeera favored obeera bagambwe batya waliwo abantu we batyo nga oyogera bwogezi kintu nekikolebwa kati eyo feva eyo etwogezaako nnyo ne mbeera mu gurupu y'abakazi katugeze oba nga always amaaso basipotinga nnyo ku ggwe kati ebiva mu mikwano ne gitambuza ebyo nti mwenzi feva nga yejja on your way abakazi abandaba eyo bakimanyi yes n'abali ku byeyeyo osobola okubeerawo nga negayi tomwagala nga nako ninga omuntu akuwa ebirungi akukolera ebirungi nga tomwagala nga nako nga tobiranga nako ddoboozi lye nti akwana just nga mulinga nga ba mikwano okitegeera watuuka kweri essaawa esemba y'okola otyo ozannyawo otya ebintu by'obiyidde of course era omuntu oba tomwagala era oba tomwagala togenda kwagala muntu lwampaka omuntu akwagala agenda kuwa ebintu nga tomubijje mu nsawo ye omusajja agenda kwagala akuwe byonna ebibye agambe oba luliba olwo alisanyuka yes kati luliba olwo alisanyuka abakyala bonna bakimanyi just lwakuba abamu beejubisa ne beefuula abatabimanyi naye nze nga Sheri ndi w'amazima ye bwekityo wekiba tasobola okuwa ebirungi n'akuwa bawala bangi bakula abasajja abeebweru n'amuwa kanamba naye nga tali mwagala nga naye akimanyi nti ono omuwala kangezeeko bugeza kale naye kati nga nze Sheri omuntu agenda ku makya n'agamba nti ndi mwenzi so omugamba mpaayo abasajja basatu Sheri be yaakayagala ebyaddala nga tabalina ebyaddala omuntu omugamba mpaayo basatu wallahi nga tabalina kubanga mbadde nga mufumbo bagamba oyo naye azunga wenoba wenzirayo naye nga sirina muntu nti wuuno kubanga nanobanga lwa laavu nnyingi nga bye bimbonyaabonya buloonoba bw'okaba weweejubisa nti oli happy bw'okola otya paka okitegeera ffe abakazi tubikola nnyo naye wootuukira ekisaana ogamba nti kati nkitadde mukwano obeera kubanga oba obikoze oba weejubisizza nti oli happy gy'oli nga toli oba okoze buli kimu olwana olutalo oluusi abamu balwana n'okulwana kikonde ku kikonde n'amusanga n'ayiwa emmotoka n'agikuba n'agyasa osobola okubeerawo omuntu n'ologa n'okola buli kimu so bingi bye tuyitamu nga banyaddala ffe abazadde abaana tulwana nnyo okulaba nti amaka tegaggwawo kati mu mbeera eyo omuntu n'akulaba ng'onobye mwawukanye n'ayogera bingi byempiseemu zino tatu nandibadde sizeekuba omwana wange nandibadde sijjamu kuzaala ebimuli nandibadde sibitwala abantu abasinga balina bakitwala sobola bana kati abantu abeerayo ne bagamba nti oyo comedy Sheri tasobola bali tebasobola kweta mukwano kisoboka n'oto omuntu kisobokera ddala bulungi nnyo just lwakuba omuntu nti buli woba otagadde bw'oti n'ogaba naaye nfa omuntu olabye ddala nga jo bantu boolaba boweyinga botinoga obangezeeko kino bakino ngolaba tebigatta ngolaba tebikuwasanyu tobitegeera paka lwotuuka n'ogamba nti kati ono tukwatagana mbadde njagala tusizire ku interview eno yennyini nga tetunnagimaliriza otuwa assurance eraga nti ku luno wa moving ddala kuba naffe abasinga tulina essuubi ntujja kuddayo siina assurance ngenda kuwa abawagizi bange oba abandaba naye bebi wange yakimanyi nti mwagala era nsaba Mungu atuwangaze tukole bingi kosi tulina ebiroto bingi twakwataganye ng'ebiroto byange byebibye yes bingi byali mukunzulamu byempulira byenjagala bye nayogera akantu neŋŋamba wow musajja wange mugezi gwe mugezi alina wano maama ate ali so hard working kwegamba ekintu ne mmala mu kitambuza gumu 2 3 4 5 ojja bba wala siina gwe ngenda kakasa wana I'm not here to prove anyone I'm not proving a point era baneete mukitwala si mu bubi naye just meet your soulmate ebintu bitambulye in your favor ako kawadde bakyala nga bali eyo beesibyawo
munnayigezaako tosooka kuta kintu kubanga tesi kirungi bakubalire ono n'oli just lwakwaffe tulinga nkoko njeru nti ne bakera ku makya ne bakubwa nga muli mu kikomera emupangiza bajaga balwanye ekiro nenga ekituukako buli mufumbo buli omu kimutuukako eyo omukyala ali eyo abakazi tugumira bingi n'olya bubi n'okola otya n'olwana abakazi tuyiwawo emibiri n'obikka kano n'obikka kali n'obikka obuziina n'okola otya omuntu n'ososowaza embeera tukola bingi nnyo ng'abakyala naye wootuukira kaseera n'ogamba kubanga teri atayagala kukuza abaana taata ne maama nze kyekyo kye nsinga okwagala nnyo nga bw'okiwulira nti maama Nanyonja ne tata w'abaana n'abaana but waliwo woolaba nti kigaanye and waliwo obulamu obulabwe nino tutandika nganze nga mbutuufu obwetaaga n'ogamba ekimala let me find my way yes n'ofuluma kale wote wafulumye nga tuva ku nsonga eyo ngendeko ku ngeri buli abantu engeri gye balina okubeera nga bafunamu ekizigo okunyirira ne music wamuvaako music namuvaako n'enyiza oyimba y'akayimba ka baby wange nyinza omuyimbira y'akayimba awo ako kamu kokka ogenda kudda mu studio la baby yanyumirwanga nnyo nga nnyimba so nja kuyimbayo kamu kokka nga okamuyimbire kuyiye yekka yeah olumala wummule mbiwummule kiki music yakola music yali so expensive ate kati nze wano wentuuse njagala nnyo byendabako ebyamangu sagala byakulinda zendaba zenye oteka music nzisubulamu akataka eyo nengamba wali akataka ka million west ninga kansule mu akataka edhanyo gamba nti ate ntoyalire ba presenter nsasule nkuteke wano biba tebingatta kondanga biba bindwisa birwisa ebyo katukole ebirala bino ebitambula betulabako amangu ekizigo kitambula abantu bagula alhamdulillah bakyala banzikiririzamu by the way nnyo nga bw'ekiwulira senga w'ababuufu banzikiririzaamu nnyo era bannange bingi nnyo banaye ebibeerawo ne bikunyigiriza n'ogamba ate munnaye senga w'ababuufu ate bagamba obufumbo bunnemye tewali kigenda kutulemesa ku movinga on ze mbabuulira mu mbeera yonna tewali naye nga mikwano senga w'ababuufu maama Nanyonja Sherry Matovu tulina ebyaka bingi nnyo wane Machinje ate nga tukane deliveries abakyala tulina Water Splash muleke okalabula abaana b'abandi tulina ka tight tulina ka sweetness tulina ebizige bya VIP tulina abamina mu abamina babayina embalabe ebiki muje tubakoleko tulina tooth whitener tulina eye whitener lip therapy bingi nnyo stretch marks so nsome namba y'essimu ayandi neetaaze ng'oyagala okuba ng'oyogeramuko nange ebisingakaawo ojja kunsanga ku 0783 030 222 0783 030 222 ye namba yange gye nsinga okukolerako emirimu gyange than social media inbox zeezo obubaka obusembayo eri baddaihadi ba Sherry Matovu baddaihadi bange mukimanye nti kati nasetolinze nnyo obwongo buli wamu buli bakwagala ebyoyagala ogejja onyirira naye bato najja wange gula kizigo gwefuna mwana w'abandi akwagale ogenda kunyirira bunyirizi nga weeraba everyday oglowinga ogenda kudda buto babalemererwa bagenda kuyita nti weekoze olinga ewakalaba otijja naye my friend love is sweet buli muntu yanjisanya yagalweko oyinza okuba wagwako mulaavu oyinza okuba wazaalako oyinza okuba wakolaki naye ng'obaite olinako obulamu ng'olina ka jackpot k'obulamu omwana akoona ogambe nti waaw osisimuke we tuli awo bahaters mwebale kunsabira omwana njagala ate ne Mungu akyampadde obulamu nkyassa alhamdulillah abaana bange gye tuli balamu byonna byebyo mwongere kutusabira akatalekeka my baby Jay I love you so much webale kunjagala nga bwendi ebigambo bingi naye baby abaloopa nze lujja ne mukwano gwange Sherry Matovu tunyumizaamuko akawungezi akalungi era nga nsuubiza nti wana balina obudde nga nange weebuli Katonda nga kiza tujja kuba nga tukwatagana once in a while obanga business I support you anything so enamba y'essimu ngibanyigiddeko naawe wansi musobola okugiyitako nembeera nga ate mulabe engeri gye mukwataganamu mu mbeera y'ekizigo oba ebyassenga nga wabyogeddeko akayimba bali bakayita bata gulimu obulamu kayimbire
omwami tuluyita olunaku bane nkyajjukira n'okuyimba omukwano gw'olaba we guntuusizza gonzijuzza amasanyu nyiriranga nnyange nze yalinga omulalu digida budigizi nsambira nnyuma nniŋŋanga janze sheri ndi peti weewaawo tuzimbira ddala bangalo ennyumba ezikoma wansi ennyumba eya bulijjo kisenge kimu bisenge bibiri bisenge bisatu kwegamba yonna kyonna nga kizimbibwa ne batoyireti ffe tubizimba olwokuba leero tubadde baba mukisa ne mutusanga nga tuliwa nga tuli ku kalina ssebo naye era gye mujja okulaba ojawula nga tulina obunyumba obutono bwe tuli mu kuzimba eyo sebo nga ffe aba Regiko sebo. So nga tutunulira ennyumba space wano weeri bingi ebigenda ku nyumba bingi ebiba byetaagisa okukola mwenga Regiko bwe munaamala okuzimba langi abalala nga bajja bwe munaamala okuzimba aba paving abalala nga bajja abakuba plaster balala oba Regiko yegenda okuma ati Regiko Construction Company tulina abakugu b'enjawulo tulina nga wonalabe nti tulina ba architects tulina ba structural engineer tulina ba painter tulina ba electrical onatuuka ewagulu jasanga nti slab etwagitaddemu pipe z'amasannyalaze tetwayise balala ffe kennyini n'abantu baffe nga bwe tukola fe abakoze etya abakyekoledde kwegamba Regiko emirimu gye tukola tukuba pulaani mwekyo ne tukola electrical ebyamasannyalaze ne tukola plumbing ebyo ebyamazzi ne tupaintinga ne tukola interior designing landscaping ebya compound ebyo byonna Regiko Construction Company tubikola sebo. So mukola plan abeera nannyini yakuwa idea oba gojja ne idea yo ne tugenda neeyo ebiseera ebisinga onannyini aba n'ekirooto n'agamba nze nandyagadde ennyumba yange neefaanana bweti ne bweti ne bweti kati bwantunuzaamu ekirooto ky'ennyumba ye nange kwentandikira okuzimba ne mugamba okusinza ku kirooto kyo tujja kukola bwe tuti ne bwe tuti nendeba kubandooza kankiyita dictator nti kyekyo kyenkuwadde kyoba okola ki kyoba ozimba mba nina okufuba okulaba nti ekirooto kyoyo kilayati nyumba ye nti sisa mugamba nti kati ng'ono nga ebisenge 5 sobola kuva ne mugamba zimba ebisenge 5 ye aba alina ensonga lwaki ayaga ebisenge bimeka 5 kati nze muyambako nti kino kisenge kibeere wano kino kibeere wano ku nsonga eno n'eno nti oba ku nsonga ya plumbing ekisenge kiteeke wano ku nsonga ya nti master bedroom yeetaaga privacy giteeke wano bweti kwegana ne mu designing nyumba enaalabika etya nze kyebimu architect bye tukola kukwata birooto by'abantu kubiteeka into reality.